Mama Agnes Chetunda ne tata Enoka Chetunda abatuze bendeje milimu zone isangibwa mu machinde sabagabo bebalaje nura mwala wawe Shida Muhindo we myaka 14 yabula kongi na kuzo mwezi 17 mwezi guno omwana ange yakula kusande yali agenda kupata kusomero bano watu nyonyo de byali wulna kuri basembo kula ba mwala wawe nga kigambo bayina kabaga kusomero choka we yasembo kugenda kabaga okuvuoro otebadanga mukumulaba yali atugambye ajja kuda kusaba 12 katubeza we ra 12 ne tukamba katuyisemwe dakika 13 weza itamwe dakika 13 ne ngamba mama we naye no mwana ngabwe ngabali omuwala kusaba zino gendo labe ainzo kulemererwa okugamba nti nanyumirwa nasusa mu budde kwe twalagaana mama we ngakwate kubo ngagenda tuka kusomero bwe yatuka kusomero nga ankubira essimu nti nonyeza omwana wantu wona takola ki talabika bano bagezaako okumunoonya buli bamusuubira wabulanga buterere kyokkenkera Agnes yafuna essimu kuva eri muwala we Shila wabulanga teyavaamu kalungi katukenkera kusawa nga nnya Mwana angeshea na kubesimu na mpena nga anti mama. Ontegedi, mga anti mtegedi. Na ngamba anti nzijia kunyu nyuri. Chena pambu gambo ulitu dawa. Penambu zulu dawa. Keyanzi damu. Pana yesa umutu ya ninaba anda vide kusheira Muhindo. Amupele polisi. Nzi Sofia Nalukenge, Kurabukede TV.